Islam, the perception of Islam, the image of Islam has been negatively portrayed. Olw'emyaka gy'Abasiraamu abalowooza nti bo bakyali bato. Njagala kuba ekifaananyi kisembayo kubanga eddakiika nina ntono. Omuntu awangaala n'abeera ng'aweebwa malayika ezimuwandiikako ebirungi oba ebibi. Allah subhanahu wa ta'ala asayininga omuntu malayika emuwandiikako ebibi oba ebirungi okusinziira ku bukulu. Allah yagamba nti kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ewalala yagamba nti ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amakulu nti Allah subhanahu wa ta'ala akuwa malayika ezo ziwandiike zikulabe nga bw'agamba mu suratul Isra, ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق. الله agenda kukubala buli kamu. Naye omuntu obeera omukulu mu Busiraamu ku sayidi y'abasajja Muzei Haddad, Allah yakuwandiikako malayika zo olunaku lwasooka okwerooterera ekiro. Hatha yakun okusinziira ku genetics. Buli muntu yamanyi walwatiraba ku 13, 15 oli musajja. Watilka ekyo kibeerawo mu bakyala ng'alabye menstruation period ye esoose. Asobola okugirabira ku mwenda nga we gwali kwa Aisha maama waffe, oba asobola okugirabira ku 13. Kati omukafiri bwa Beeri n'akola amendment ye ya constitution n'agamba nti ojja kubeera mukulu ku 18, naawe ne kikuyingira mu bwongo oba tonnaba kutegeera kituufu kyeki. Abattu abakkiriza singa omuntu awangaala naaweza emyaka 13 oba 15 mu January 2021, Allah n'amujjulula olwaleero ennaku z'omwezi 23 oba 22, omwezi ogwa May, siko guli, Allah subhanahu wa ta'ala agenda kumubala myezi 6 gyokka. Allah ayina empeerezi, tewaliyo yakusatu. Ayina omuliro gwe, ayina n'ejjanaayi, byonna biggweera awo. Omuto afudde nga baakamuzaala ayina empeera bbiri, ayina empeera emu ku bbiri, imma muliro oba jjanaayi. Kati buli muntu beera wa mugaso. Tumala mutibati wa Allah yatuweza kuiga elimu ate nga sheekhu waffe yina kwetegedde nyingi olw'ensonga eyo ogenda kubeera nga bakwasa Sheikh Hassan abeere nga atambuzaako wanaatambuza insha Allah, era nga tugenda kubeera coordinators nze naye okuba nti ndi nnyo wabweru ndi bizi okusinga. Insha Allah agenda kubeera wamu naffe insha Allah ku microphone nga MC waffe insha Allah Sheikh Hassan Hamid. Tafadhali mashkura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ab'ebitiibwa balungi, tusanyusa okubalaba be twabadde wamu eggulo insha Allah, era ne muba nga niwalibuze nsaba w'ekitiibwa Allah abawe empiira enkulusiimu. Mubimu Allahumma amin. Mukadde wange Sheikh Siraji ng'okulembedde abavudde Johannesburg, tusanyusa okukulaba ate nga neggwe wabaddewo. Nsaba ekitiibwa Allah asiimibwemu. Nga nleeta olw'ekitiibwa mukadde waffe omugeni waffe, mukkirize ab'ebitiibwa bano batoole ntoozi salaamu insha Allah. Kubanga twabanjudde eggulo abalala bafuna n'obudde n'okwogera bakola ki neboogerako, naye mukkirize batoole salaamu. Mukadde wange nga be bakulembera ebibinja ebyo ebyobusiraamu ebyenjawulo bitebe ebyaki ebyenjawulo. Saagala kubyaza amanya sheekhe budde kubanga guno twamuwadde buleki butono nnyo. Kati njagala tutuule balaga tumugwe ki ennyalo na nsaba bakadde baffe abakulembedde ekibiina ekiyitibwa Brothers and Sisters. Ekibiina kiri wano South Africa, kikolebwa mukadde waffe admin waakyo
Ali Mawale inshallah atule ku Islam salam era aitene amiri wacho yeye chairman ye admin then awe ne amiri wacho inshallah na yatule salam da shi kantono then tugende kwa inshallah bidhi barakallahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. atemerezebwe Allah jalla wa ala oyo eyatonda abantu n'amajini ensonga etutondesa okusinza ebigana emirungi nabakatulabira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwezi abantu benna abali wano nsanyusa okubalaba naye nga nsanyukira omugeni waffe Imaamu Kyeyune nakwesonga nnyo naye Allah nanjira ekiwadde emiti senyiga abadde aluluma bulungi etasobola kubanga okwaniriza kinasabye Allah ansase bali kubatunga ddayo era nje ntumize okugambo sebo okubeera wano olwaleero. Imaamu Kyeyune saba Allah akusasulemu ebirungi mu dunya by'okwafira mumbaanawo nabeera babeere ngate ogenda okusingawo inshaallah. Imaamu Kyeyune sebo wanowooli kyebisa nongera okwaniriza mu South Africa tiwanowooli alhamdulillah Allah yakutuusizza okusinziira mikolo bera byonna gyendaba byotambuliramu Uganda ng'eddumba nga kuvuga wedda mulabira ku kitimba naye nga zimagama neŋŋamba alhamdulillah kasa Sheikh yatuuse te muganda wange eddumba daabi bonna obedda bakulinga nga alhamdulillah. Abazi Sheikh Sebo Sheikh Muzaffaru mwagala nnyo lilla lwayirimu egyalina omumwagala bulungi naye nekyasomeseza kyofunye olwaleero myaka gyolina kitobalu Islam. Abamu balowooza ngaabuuza myaka gya nabbi osaale osaddaake ogende emagga wallahi osomeseza nnyo nange neebuuza ali kikyenkolera Obusiraamu. Sebo Imaamu Kyeyune myaka gyange nina emingi nkuliridde emyaka emikulu ddala ntereka emiramu naye sebo Obusiraamu sebo conference zino zoolabe ez'Obusiraamu Sheikh okuva e Uganda okujja wano basomesa Obusiraamu sebo nze nazitandika tekyaliwo e South Africa naye nze nakitandika brothers and sisters in Islam wane South Africa nga Sheikh Nuhu Zata yeyakigulawo tekyaliwo before era neebaza okulaba nga ekintu kino kikula bwe kiti. Saba Allah abakitandikawo nammwe abakitambuza Allah basulemu ku duniya ne bw'akhira. Sebo twavaawo okitambula tutuuka ku ssaawa ezo bwe tuyeta embisi era bwe tuuse okiramanibwawo magatto yasinga gataliwo. Mwebazizza nnyo kubanga ojjabbi nti embisa gwali kusaaza abantu basatu ojjuma musanvu ne wallahi masiki gyeneegaziye yali ntono wano waliwo n'ekisongesa mwoya ne wallahi yatuyita yasinga gatto kyamaanyi oyo byonna byonna byakulembera ali mu fotokopi yange naye kakula ezimu saa zino wa ezimu nazisigaza wallahi ensanyuse bwetuuse wano mandabye omuzikiti ne tukutambula bwe butyo Cape saasobodde kujja eyomanyi histori yaayo brothers and sisters ekitebebwa bakutuusizaayo nabadde mulwadde nasanyuse nnyo kozi olw'obudde obutono munzikirize abasiraamu bera bagambayo ekigambo ebyo mpitamirudawo tukolere nnyo akhira okusinga eddini. Nkiddemu bintu byonna bye tukola tukolere nnyo akhira okusinga eddini. Kakuba omulimu gwa busiraamu togukola lwakabandabe gukola ng'osubirayo empeera zewaali. Saba kibakugamba ng'osiiba ng'omanyi nti Allah agenda kukubala ekisiiba ekyo Allah akikola ki akisasa. Naye mbadde mbasaba okwezi musikirize kaseera kabasobola Imaamu Kyeyune bayinza okuba nga bamukwanjulira naye era nze bembeerawo nga adini wa brothers and sisters ekulembera okubanga obusiraamu butambula okusinga nga bwe bwali bwesitamwanjula ate nga bakadde muyite bamulyaza amanyiza. Sebo omusajja atukulira
ate nga Wanjovu ate ali Mudawula akulira South Africa obugabuga bwonna n'agende Malawi, Zambia, Zimbabwe ate ng'obadde naye ne baziba bali bamwanjula bulungi engeri mbadde omulwadde kati kanzeko mukwanjulire abyeruseba yase batenga Wanjovu abamukulu wange tombadde nkusaba alimusebo serawa ojobenenga kutoya kwantu salaamu ogende maaso ne programu yozonna inshallah sebo shewe banjovu wadazaatu أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله واحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ثم أصلي وأسلم على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه اللهم صل وسلم عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mutenda Allah Jalla Jalaluhu sasa nini bidini Muhammad sallallahu alayhi wasallam yategeddwa okusaliranga bulikadde olwotenda ku Allah atesalira kubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'olwekyo tukikwate tokwatibwamu fitina tokwatibwamu mujja mu mutima gwo wabula yagala Allah yagala omubaka we ate mwana wattu bonna bateeke mu bifo byabwe. Mukadde waffe w'ekitiibwa nakuleggulu wakaayanye naye lukatutuddewa yakaayanye nga wamadde emitebe minene tunaga nti banna mundebe nga bwenfaanana entebe egigwereddemu lwaki mungendereddemu kyabantu tebakyande banakuna naye tuwebazasema Allah w'ekitiibwa Jalla Jalaaluhu akutambuza yonna gyakutambuza ate yakyakutambuza akutukuumire ekisiikirize kyo tugire nga tukyakirabako ebbanga lyonna. Baganda bange ab'ebitiibwa olwaleero tuli wano tuliwo mu kuyiga enkya tuyinza okubeerawo nga muliwo okusalira maiti yange ekyo nno kirowoozanga nnyo buli lwolowoozanga ebintu ebyo n'obigatta bambi beeri Allah Jalla Jalaaluhu. Muto wange ono mwagala nnyo era naye akimanyi kimugamba buli kadde nti mwagala Linda eyo tubeera wonna nfuba nnyo okulaba nga nnyina kyemuyigako. Bwe yabadde ng'atandika yagambye nti bwe lwalira emyaka gy'olina wanatu obusiraamu bwobukoledde ki obusiraamu bwonna buveeko naye komawo gweri omubiri gwo obukoledde ki omubiri gwo okuguzza eri Allah tabaraka wa taala. Abantu olwaleero kye tulina tufaananako ng'omukyalo omujega buli kaseera agamba nti I'm still young, look at me, look at my beauty, I'm still young. Ogwo ne bugenda n'enkya ne bujja I'm still young. Agenda okumaliriza bw'ati nga n'abali bamusiiya bamukasukira mayinja. Katuleme kubeera bwe tutyo tudde eri emitima gyaffe tukikoowoole ffeffe nnyini gwenyini koowoola omutima gwo nti omutima gwo gukoze ekyo okuva ku mmande okutukulayo ku ssande bwebukoze ekintu ekibuze eri Allah. Bwonna abala mu kalendayo n'osanga nga byonna byonna tewalira ekimu wabula nikusemezaayo busembeza wekubagize nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waliwo omukwano gwange ali wano gwesijja kujjayo namwegayijjange naye musajja gwe lwaki tosaala lwaki tosaala saala nja kusaala nga nzize ewaka nja kusaala nga nzize ewaka kati emyaka 11 taddagawa yagenda okulaba nga bigenderera Allah namugezesaamu olugesa yali wiiki emu yokka n'alwala olulwala yamaliriza asigidde masigidi eno ng'ekyalina mu bantu 5-10 n'agamba nti wano zeweginanga okubeera buli kadde yamanya kikyateekeddwa okubeera tujjemu ekigambo ekyo ekigamba nti tukyali bato tukyali muto nkyali muto
myaka gigenda obuzaamu nti tugamba nti addaahibina al awwalin lana abaswalimu abakulembedde abagenzi tulina ebyokulabirako bingi webuuzemu nti aina abaayu bal ajdad taata bamaama jajja bali luddawa alazufa akamu ekyo babatwala basimayo busiimi ne babeerayo amu tuli kufanaamu oba basimayo busiimi tebagaa nti badde bakeeno kambere utadde kati babanga tebakomawo tulina kyakulabirako manya nti enkya ngenda enkya bagamba abaganda nti walumbe tomutya amala kujjako akulirayo abantu bano Sheikh Abbas Allah amusaasire bwe yafa abantu batya nnyo ne bakuŋŋaana ne bamuziika oluziika ne tugenda gye twaziikanga ne geeti baagala kugimenya bumenya bagende bakole ki ne batya nnyo wiiki eyo abantu batya nnyo naye bwe yamala okuyitawo baddeyo emabega ekyo nkibuddeko baganda bange ab'ebitiibwa tutereeze ennimi zaffe omulembe guno twaguya nnyo ekigambo bukafiiri omulembe guno gwe twangaalirako twanguya nnyo ekigambo bukafiiri tukafuwazizza abantu bangi naye ngenda bawayo ekyokulabirako kyangu nnyo bwe twandibadde tukafuwaza twandisobedde okukafuwazaako Sheikh Hassan kamba nyumba yange nyumba ya Allah tabaraka wataala omusajja yayitibwa Hajjaji bun Yusuf Asakafi yajja kuba n'agisaanyawo yonna neggwawo zabakuba mulembe guno twandigambye bukafiiri bannabaki yagijjawo n'agimalawo nattiramu n'omuntu mulamba mukulembeze Abdallah bun Zubayr n'atakoma kwekyo n'amukwata n'amuteeka ne ku musaalaba n'amuteeka mu masaŋŋanze naye nga kwateekawa omanyi Abdallah bun Zubayr yali muzzukulu wa Abubakar musajja yasooka okubeera akkiriza olukiiko sallallahu alaihi wasallam ng'ogyeko nabbi Abubakar yali adda kusigalirwa nabbi sallallahu alaihi wasallam naye muzzukulu ne bamutta ne bamuteeka mu gundi bamutidde mukaaga bamukoze ki nga waliwo abasajja abayivu abaatiikirivu tebagamba ko nti Hajjaji mukafiiri naye twanguyiriza nnyo ennimi zaffe tuzanguye mu kutenda Allah so sikafuwaza bantu bannaffe mulanga gwange guno kyemukyakwa njagala okutikke ne Sheikh Siraj tuswadde ekimala twatandika nga tulina masikiri yaffe emanyikiddwa Mayfair nga oba tusaliddeko Mayfair onaasalira luddawa naye olwaleero tufuuse abasikiri obugandira kusanja Mayfair ekitiibwa kyaffe abantu bakitutte abategekeddwa kitwala mbasaba mukirwanirire mukikomyewo olwaleero bwogandira kusanja Mayfair oba ofuuse ekisekererwa masjidi yafuuka yakulwaniramu masjidi yafuuka yakujomberamu abaali bategeddwa okugijjamu baba bakasuka ebweru olwaleero bwe babalabako babalabanga ekyesittazo bannange bonna abali wano nga aliranye abantu abo mubakowooli bakomewo eri Allah tabaraka wataala bakomewo eri Qur'ani bategeere Allah jalla jalaaluhu agenda kutuyamba era tujja kudda gyali ekigambo kyange kidde ekisembayo baganda bange ab'ebitiibwa twagalane twejjemu obuntuntu tebulina gye tugenda kututwala wallahi olwaleero bwendi enkya siriiwo olwaleero bwoli luli toliiwo tugenda twagalane bwobanga olina obusungu obusonyiwa kuba butasonyiwa olwo bukasuka omumwala obuveeko lwaki omuntu n'osungwala olwaleero ng'oli wano mulamu n'enkya n'osungwala n'okyawa munno n'otuka n'okufa ne bakunaaza ne batuuka n'okuteeka mu jene bakuziike mu ntaana nga ogamba nti nze mpalana gundi bikutwala era bitwala luddawa tusembye baganda bange ab'ebitiibwa tusonyiwagane twagalane tudde eri Allah tabaraka wataala twabadde gye Pretoria wekamumu ne Sheikh omusiraamu twamukutte olwamba ng'awangalye mu Pretoria awo wakati naye nga tamanyi sayidina Umar weeri naye twamukwanagayiza lwampaka okakanaga tumutuusizaayo nagamba kuno omuzikiti guli bagoobera bwogezi guli wano naye nga yagamba nti nze saagala Ibrahimu saagala Ali saagala soya bakukola ki wala tuko tebakumanyira kumanya nti waliyo n'abawalana booli olwani
lwa Allah tabaraka wataala. N'olwekyo ekyo tukitereeza. Ekigambo ekisembayo abasajja n'abakyala naddala abasiraamu tuswadde ekimala twetereeze. Olwali abantu abasinze okuzanyira mu bufumbo baami basiraamu n'abakyala abasiraamu. Abaami abasiraamu olwaliro ye yagombako omukyala nti namulaga alina akaduuka ke singa ngenda ne muwoowa sente yongera kujeddisa. Bwe biremanga addukayo naye ng'ate yawoyera tewanya bannamaalira obudde. Olwekitosaamu yagamba oyo omuntu bwatyo ndoza tagenda nakulaba kubanga tagenda kwogerako naye omuntu oyo awasaawasa moti wasooka okwekiseera n'awasaamu ekyo olwalinafumu. Olwali omukyala yagala nti bwe ngenda nenfumbira diriisa wali mulagi sente weziri. Bw'anaazituukako ne ziba zimumma agamba nze nnolye ekyo gyamusanga wandaadi. Olwali omusajja omu yagamba ekigambo ekirakuwaza ku mikutu gyaffe gye tubeerako n'agamba nti omukyala munnayuganda ng'afudde lwaki tumenya abantu bonna okutonda amawugwe. Tumuyita buyisa omukyala oyo alina abasajja abiri gundi jangu ono yafudde baleete ku 5,500 omukyala agende waka. Lwaki nti bafumbirwa nekyo omusanga wano si yali mukaguni nti ayo yalukanga nikaatono yagamba tetutambula kutawanya abantu. Ekyo kyekiriwo olwaleero bannange abaami tutereeze amaka n'abakyala batuterere. Bwe tunaatereera tujja kubeera abawanguzi. Maliriza ebigambo byange nasomye nti tujja kusingaawo sebo mukadde waffe ow'ekitiibwa. Waliwo ekigambo ekitawaanya nnyo wano sijja kukyogerako naye mu kumanyako okusaba kulwa Allah jalla jalaaluhu ekyogere. Omusajja okkirize kulwa Allah ekyogereko al istihlaal. Ekyo kitutawaanyiza nnyo kitumazeemu kikafuwaza abantu omukafiiri ontasobola kuga kitumazeeko miki ne kulwa Allah akusaba okkirize okikuoneko mu bigambo byo akiteekeyo. Bannayira bamwogera obwamu kyemutulegere ekitumbula omuseege kyogedera yagiriza kikoze eki akitegedde mukira kyekikola ki ajja kukyogera tekiboogeza bwamu. Bwe tunaamaliriza tujja kubeera nga tulegere nga tuzze Allah jalla jalaaluhu. Bannaye nkuta omwoyo gwange n'ejjammwe twagalane. Bwe tunaayagala deri Allah jalla tujja kubeera Allah jalla jalaaluhu. Ekyosemberayo ddala bannayuganda batandise emirimu egy'enjawulo bannaye mugiwagire omunaagiwagira naawe okujja kukwasa ekinyegenyege byobadde oliko okoleki ogende kukola. Batandisewo kawaasi bazitandisewo nti oliyo omutuka bazoozi kaju motoka givuge gitwale wa mulema umanye nti omusajja atandika yakoze ekitwale mugamba nti akola kino akola kino leero atandisewo kawaasi abatemisa bonna alina motoka mugitwale bwoyo agibooleze. Abali breakdown baali bonna balyawo okuba obuyisi kyonna kikola kikujja we kiri. Waliwo omukwano gwange omu yava mu mirimu gye yalimu egy'edduniya. Abantu bamulangirira nti akoze eki ayavuwadde naye tulingako otwali n'akwata essimu ye n'akubira Bobi Wine namugamba muganda nge Bobi Wine nze omu ku bantu abadde bakulete South Africa nojja n'oyimba nabo tubasanyuka naye okuva n'olwaleero omulala akuleete nze ndi mukulembeze wa busiraamu siyinza kubeera nga nkuleeta nti ate oyo mukulembeze w'obusiraamu yabeera bwanne bwati n'agamba toddamu musawa yemu lwamuggyako n'akwata misaaki n'akwata mayinja n'akwata siteesiya abantu bataano abo n'abakumanya bagati nze bivuddemu ebiki. Bwe yabivaamu bamulangirira nti yayavulwanga takyalina ki naye nga bwe muba nga mutya bwabo yugulikumullah Allah ajja kubagaggawaza ye mugagga. Bwe yabiddukamu olwaliro alina ebiroole bitambi breakdown nebiweeka obusi babuno muganda obusiba obusi yadde eri Allah yagamba kabigende maze temutya abawuga bazigenzeemu abadde bali bazigenzeemu bonna abantu bakola ki beeyagala. Olwekyo bannange tudde eri Allah jalla jalaaluhu
nsaba Allah w'ekitiibwa jalla jalaaluhu eyatuleese wano atukuume tubeere abagalana ate abateewalana ate abakola eddiini yabo kulwa Allah tabaraka wa taala. Olwosanga omuntu wa Muslim Brothers mukolere essalaamu muganda wo ate yajja okubeera nga mu maaso ga Allah akwogerako nanyi kwayagala nakululu ya Allah ekubanga twasobya tuzze gyoli tusobye olina kyebwekwasa. Nsaba Allah w'ekitiibwa jalla jalaaluhu nga bwe yatuleese wano obwongo obukwata olina okuviiramu awo. Nsaba Allah w'ekitiibwa jalla jalaaluhu atugaziyize obwongo bwaffe busobole okumutegeera tudde gyali bwe tunaamwagala ajja kutukola enteekateeka esinga obulungi. Aqulu qawli hadha ma aquluhu illa billahi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabli waffe yakomeredde okwogera bano inshallah nsaba mutume mutuufu salaamu mwoyimiridde abasiraamu bawessalaamu inshallah taala. Abasiraamu baffe okuva mu bitundu era ebyenjawulo bakulira obusiraamu eyo yani okulengera abasiraamu balegira kimu wano wali tulina mukadde waffe Sheikh Abdusabur ndoza yavudde Royal King's School. Naam, salaam. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Natera tulina mukadde waffe Rajab avudde e Jamestown. Azina abasiraamu avudde e Jamestown. Sheikh ebyo byonna bitundu byesuddeko kilometers ziwera ekikumi. Bismillah. Era walakuzi. South Africa waga nti kilometers ziwera ana. Naam, tulina mukadde waffe Abu Jamil avudde e Soweto. Kibuga ky'omugenzi ali. Naam, yo mukadde waffe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Era tulina mukadde waffe Farouk avudde e Soshanguve. Al-Farouk avudde e Soshanguve. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwebo bakadde baffe era tusaba ekitiibwa Allah olugendo lw'omutambudde abaweemu obulungi fi dunia wal akhira. Mukkirize inshallah ow'ekitiibwa omugenyi waffe Imam Ahmed Sulaiman Kinne atuule ku kituuti inshallah. Omulimu yavuga nze sirina kintambuza era bwe nzije wano ne mudda mbiri kinnuma nnyo okunsingako okubeera nti ekyo kyabaze kyasinga okulaba. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Assalamu alaykum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Afdalus salawati wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalika tripod name is defined as a bano bavulidde baleke kona baganda baffe obusiraamu obwanga ddene ku mawanga abagezaawo okutetenkanya kubiira okubaawo ekirotambuza obulamu baffe. Nemala okubaza Allah tukunganyiza nebaza bateesiteesi abapogaamu eno ate bwennekuluma nawe nenkwebaza kubanga basinga wano bavubuka bakulu banjagala ogendako mu byabwe naye batuwadde obudde bajje okutulako olumasikane sinza kwebaza akaddeko kotuwadde era n'olulala okwongera n'akadde. Ebigambo byogeddwako ntowange Seeka Muwaffaq emyaka ogenda okutunulira ttiimu Nabbi sallallahu alaihi wasallam gyeyakolanga nayo ntunamuteredde ogenda okutunulira ttiimu Nabbi sallallahu alaihi wasallam gyeyakola nayo emirimu egisinga alinga batinejazi tugenda batulimbalima kabuvubuka muwaga ayagala kusaala kabuvubuka ayagala kulwana nabanne kabuvubuka adda mu bibuga kaddebe kabuvubuka batinejas byeyakolanga nabo sallallahu alaihi wasallam. Hano eyaliwanika Quran tiwali aweza myaka abiri yalina tiimu wanika Quran bayitabaga kutabul wahyi abawanika Quran
nga tekuleweza emyaka 10 baba kubanga balina akabufuka nga bafuuke balinanjaga balina bikulu yali badde abateeka ku kinu Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu ku myaka 14 yali personal secretary wa Nabi sallallahu alaihi wasallam 14 n'alekawo abalala bonna naga nti omuvubuka mukutaba nti janguwano nga yamanye ebyama bya Nabi sallallahu alaihi wasallam ng'abasajja bakulu nga Umaru bamwegayirira nti ng'otikyobalinga nafusi mwendi naye nga Umaru yegayirire 14 yali jendo namugamba nti wayi ebiri byamasi byogera ssebo Hudhaifa ibn al-Yaman emyaka 14 egy'obukulu isaabawandizi wa Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam ebiri byama byogera binamu hata ne Umar ibn al-Khattab Nabi sallallahu alaihi wasallam okufa wabongawo okufuna Madina bagenda musalira amaaso ge galinga Hudhaifa wabona okuba takbira bwati nga mulino simu nafsi kamuzalira kubanga olusi Hudhaifa yasimbanga layini kubanga takbira n'avaamu era amanye banafusi kyenjagadde mukiruwa emyaka emingi bali bakola byamagero bali bakola wonders 11 Usama ibn Zayd myaka 19 yali jemu wa umma era nga yakulembera amateka umma nga myamulonze sallallahu alaihi wasallam 19 mulenzi muddugavu mulenzi muto era namewe yafiira Usama ibn Zayd nga yakutejje basahaba bagamba Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yomwana muto ujeko tuna Khalid kila bumma bajeno nagana nti Nabi sallallahu alaihi wasallam omuteekaawo erategere sinza mujjako bamuwa ensonga nti sebo ono omwana bano seekube mu ntalo mweyagula byentalo 30 omwana agenda ntalo nga 23 baga nti yamuteekaawo ategeera sinza kumujjako oyo yakulembera amateka 19 tukyali bato ibendalubuto bamusanga omusajja kukyalaga nti oyo wa youth naye nga bw'otunira wa youth mukama wa n'obuze kigambo youth ekyo kikigwayo wa youth bamukasa omuzindala legeogerya nga nagenze kusika bifaananyi mu myaka tuyinza obutasomayo kyera kyona tiimu yatolosa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'ava Makka okugenda e Madina ng'atoloka kubanga ali balamutta tekuli aweza abiri timu yali neneko bakalaba basafaari eyo ng'atoloka tekuli aweza myaka meka kuliko abaana b'omuwala nga Asima myaka 18 nga munyini Nabbi waali omuntu oyo yeekwese era nga batwalya n'emmere buli kanaku naye nga liwo omusalamu n'omukukula takubuulya bwegali ate yali muzito Sheikh Siwaya omwana gayogeka Abdullah ibn Zubayr yali mu buto donge yali muzalira Madina naye nga buli kanaku alina okugenda kumukwatwalawo emmere nga manyi ekyalo ekyo nti Nabbi n'Abubakar bali mu mpugu naye nga niweta omusumiri n'omusala kafi mwalimu omulenzi omutanga Andi ibn Fuhayra yalinanga okuleeta embuzi azirundire ku mpuku wansi waayo abuzibuza abalabe ebuzibuzi kyalekalubaluzi naye nga manyi ekintu aleetawo embuzi nezisiibaawo ziti nga teweza myaka 2 kwaliko ne Aisha etananga kufumbira Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebiseere kaakati ffe tukyali baki awo bonna tukulya bazameka amin bali baana bakulu ekiba nti baali singa bali bakyebaleni mukyali batukyali bato baana bali bafuna ebifo byonna okuweza kubaweza okunakulanda akati awo olwo ebyokuyiga bingi nti tuteekeddwa okuba nga twerwanako naffe tuwoleze ku ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ekinyonyi kitusinge ekinyonyi kya Nabi Sulaiman alaihi salam ekyaba Balqisi Allah yasjuduna lishamsi min dunillah bavunamira njuba bali ku shiriki
nekigenda kigamba nabi Sulaiman nti eri waliyo abantu kifo kyokukola kusinza Allah bali bulijjo bashiriku bayambeko bave mu bukuze ekinyonyi kyabirako mu daawa era Allah nayisira ku kinyonyi kimbire mu namba netola shahada kusanga Sulaiman yagimanya n'abakolako daawa balkisi natola shahada n'abantu ngayisiriza ku kinyonyi kyantukwe nekibalaba nekimanya oli tumanyi olulimi lwange sinawuyinza bagasa kangende ngamba asobola okubagasa olubeerera tugamba nti okola daawa ng'emiteeko waliwo abakola daawa nga basenga amisi senga sewayaaba senga saji bajjana ku mimbali boni boogere baasoma waliyo abakola daawa nga teyasoma bya mimbali waliyo abakola daawa nga etamuwaleti nga ye anagyemu kubanga daawa yetaaga sente daawa yetaaga ki era kyokola yagana ati n'okufuna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okukola daawa yasooka muteeka wano mukyala nakka Khadija nga yaseesamu ati ebigendererwa by'okuba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'anaatera okufuna message n'atandika okukola emirimu gye n'agenda amuziziko omukyala nakkakka kubanga daawa yetaaga ki omukozi wa daawa yenna aba mulungi nnyo nga talina kusaba ng'alina kyatandikirako n'abantu b'omumaka balibega nti nakuŋŋaanya abantu balina ekyakulya kimanyi ngaddabiakuterera ku kamera ngendirisayite ekifaananyi kyonna Same time. Yeah. It's true. Sek. What's up with jacket? Jacket hiyo jembadde ngamba it's fine. Production presentation mulimu ebintu binyulle kamera Naye tokuona tripod eyo. ubono okwati osobola kutuuka wundi okebera munakwati Kituufu. Seka. Tukole ffenna. Sharp. akati babanda bananzizaako Awo kola. Awo sure. Yeah. Dadi naye kati dokigamba nga simanyi nti muyinza okukola adjustments. Sharp. Ndozo kya. kati kimanyi n'emyaka gyange kigenze kati oba omusale muto mumbuulire mwami mukyali bato abatinejaazi ebyafaayo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam byonna byonna nga bujja kubeera bitambula muba mumisegi yaffe buli kyonna kyogenda okusomako abagamba nze naawe olowooza nti omumu omukyalo nowesente twali muzanyi amuyambeko okutambuza kiki daawa ye Khadija tiyalina yirimu nga yiwamu ssente naffe muffe muyinza okuba nga muli bannaffe nga tasobola kukwata muzindalo guno naye nga asobola okuyiwamu ki newabeerayo abalala nga tasobola muzindalo nesente tazirina nga yajja kuleeta mani pawa tunsome bulokezi ez'omuzimu ziteeka eri twagala bino bino bidde nga yajja kuleeta mani pawa kale nno enjagadde okusooka okunyonyola nti mu byafaayo ebyo abaana abato batwala ebifo ebyebbeeyi bakolera umma baweereza umma fe olwaleero omuzungu atulaga nti waliwo adolescent waliwo emyaka egiri awo gyakulona bwono abuvubuka teriyo kibaitaga abuvubuka tetuyita sinu lmurahaka muwaliwo kya sinu lmurahaka emyaka gyekivubuka ekyaddamu bibazadde be ayogerera mu nnyindo ati n'ekifuba kigeze abuvubuka bali mu kabuvubuka bwe bakolera eddiini ate ffe mu myaka egyo tugamba omulinda ajja kukankana ayo kabuvubuka ddi nga bwekugambye nti omusajja emyaka 45 yakulira youth n'obuuza youth evaawa bakawa ensonga eyokubiri nadde njala tugendeko eka kwetuwangalira ne munnaffe gwe twalonda mu bangi tulifena abantu bangi bawangala n'omukyala eka nga takombanga kuokyomezi kya bufumbo naye nga leeka n'omukyala n'emyaka gitambudde naye nga tamanyira bufumbo gibabana gikulaga
afaanana bafaananyi abafumbo. Obulamu bwawangalira mu bulimu obwabaki naye nga si mufumbo, n'ekibuzi ky'obufumbo takikumbangako. Kubanga muzimu ku nsonga twali mu kumanya lw'oluzi zaffe. Omwami tamanyi byaliko, tamanyi bwe kiba kisaawe ennamba gy'asamba tamanyi alina okuvaawo mpaka wawe. Atuuka kisaawe kyonna nakimalako. Mu kisaawe kibeera bakuteeka mu namba 3 wadduka kisaawe kyonna. Era n'okatuuka ekisaawe kyonna okuteebya olina wokoma, olina okukoma kudduka si kubula kisaawe kyonna. Era n'omala okuba namba 6 zezazanya nnyo omupiira basomero era nali muzibizi. Tuli ffenna baaka yonna nga nkikuba aba mu senta baaka oba mu wengi baaka naye nekakutanda n'otamanya olina kukoma oba engogogo otya abo bayita wennyini obufumbo bwe tulimu. Ye ddala bwetaze mu kisaawe tamanyi walina kuva walina kukoma. N'omukyala naye bw'atyo neyeetala ekisaawe kyonna oteekeddwa okumanya Erias mwolina okuddukira, Erias mwolina okukavalinga, Erias wolina okukoma. Wadde kugenzeewo walina wolina okukoma. So sooka kugenze nnyo eri nawe osike mpaka eri waliwo wolina okukoma. Akati ngende ne kano maaso Luiz okoza nasi yatuguddeko obubi. Lwese Max zennaakabasala. Bw'ojja mutaasa za fulaya zeetegeka abateesezeko olwobulaba tugenda kubasala Max. Naye alhamdulillah tewali muzibu. Kati bantabudde oba. Obufumbo eringa timu ya mupiira. Singa buli omu akuba ennamba yenaagitereeza tunayumba. Buli omu singa akuba ennamba yenaagitereeza ate nga tukayanira ki? Naye buli omu ennamba etannagitereeza ate amenya ono. Nono gwaninyaga naye wakoze bwoti ne bwoti watereeza n'eggoolo nga tungambako biki? Omukyala anenya mwami, mwami anenya mukyala. So nga tonaakunenya mukyala nsobi zangoze bwe bujja obuterezeza. Bwe kenyini anenya ebyo bennyini byakuli. Ate olikuwa onenya ne bw'otereza butereza ebyo mutanenya olejja kwekwata ensobi. Toli munanga afaayo era alwanyi otereza nti bane musajja wange bambi mujomba ng'agezaako okutereza. Era n'omwami njaga nti omukazi wabbahize mulyaza amaanya afubye otereza obufumbo bwe mukazi wano naye ndi mulyaza amaanya. Mu butonde bw'omwana Adamu yatondebwa nga bw'ogezaako okutereza kizolaga nti nze mukyama. Naye ffe obudde waffe buggwawo nga tunenya bannaffe nga tunaa kwetereza. Obudde bwaffe obusinga buggwawo nga tunenya tukwata nsobi. Sooka olina okukwata ensobi z'oli, sooka otereza ennamba yo. Oba oli 3 tewaba wayitaawo. Oba okuyisizza oba omutemye kyokola toba wayitawo tuteeba onoomala oterezaawo nenya mwenda lwaki totufunira ggoolo. Naye oba akayitawo natukuba ggoolo ezi ate onenya ne mwenda lwaki tatufunira ggoolo kati onenyako biri. Gwe kenyinya bwe bayita ne batuteeba ezi ate oli ku nze bitubiramu. Kamusambulira avaawa situmanyi bwe tuva ne bwe tukoma ate nga nabbi abitulaga sallallahu alaihi wasallam. Omukyala tamanyi n'omwami tamanyi. Omukyala takola ki? Tamanyi. N'omwami takola ki? Mu byonna byonna ekisookerwako obufumbo okutereera kibeera eri nga tonnamoowa enfuna y'omukyala n'enfuna y'omwami. Kiina akakwate, kiina impakiti obufumbo bwammwe gye mulaga mu maaso. Nze ndi muwalimu tuula mu misango gy'abafumbo mingi mwogera kimu bibiri twasinkana mu disiko. Twasinkana mu disiko n'oyo n'obuzaba twasinkana mu disiko. Entambula egenda kufaanana entya era enafaanagana gye mwasisinkana kukwabula mukwakuzuula ze bwati ate agenze n'oli ate ono namusisa agenze n'ono disiko bwe yakula. Ogenda ogira woti twasinkana makendi nantolako kwawo mu loogi
twagendayo ebiri esatu nalaba nga olina okgenda mu bufumbo naye wekusalawo tuyisisinkane mu bufumbo. Enfuna erina akakwate gyemulaga. Tugende tukola ensoga ennene eddakiika 78 zitusingira eduniya yonna, kubanga kali akawongereze kaddakiika 78 ng'omuwala batugamba nti wamuba mu nnaari min mustashgari sharar, n'omuliro ogwokya ekizimbe ekinene kaba kati ka kibiriiti. Amakulu ebintu by'obwenzi bifa eddakiika ntono naye nga bigenda kukozesa obulamu bwo emyaka egisigadde. Dakika 7 ku 10 nezikusomera ebizibu. Abantu bagenda okuyingira obufumbo ng'ate basooka kukyalira Mr. Shaitan. Kati obufumbo ne babutuuza babusoosamu Shaitan ne bajja batuuzaako halaali waggulu. Obufumbo bwonna obutandikira eyo mulina kubamu nkokola, ngumi, sika, zeno, bata, matayi, mega. Kubanga ebiseera ebisinga munna buli omu bateesiga munne. Oyo mumanyi nze kennyini yansanga bwati nakola bwati atero ejala ze kusula tewaliyo balala. Buli omu teesiga munne kubanga alina obujulizi. Nze kennyini mwinako obujulizi nti mwezi muzibu ate katonimba ki. Waliwo ensonga nkulu nnyo kutera nnyo okufiira awo tiye nga bufiira mu dakiika tono. Sheikh waffe tugamba nti ekimu ku mazambi amanene naye nga gakola akadakiika katono nnyo ebikola by'obwenzi. Kawombereze kaddakiika ntono nnyo naye ezambi eryofuna okulya ejjako kiyinza okutwalira obulamu bwonna bwonna nga tozze mu ddikola ng'okola bukozi tawuba kusaala kiro kusiiba kusaddaaka dakiika 7 onoonya buuza eti kolako ziteekebwa ate olusira ne zigaana onozizangayo ku kiyama lusozi kwerati. Obufumbo bwaffe bufiira nnyo awo mu ntandikwa. Gumiikiriza omukyala gumiikiriza guma olinde ngomala okukola nika eya halal ezo eddakiika zifukemu ate empeera. Naye eddakiika ezo zakwegendereza ziba nfunda ziti naye ebyojjayo abakubajjala nga badde n'ataddeyo kufuna ssanyu mu bulamu kabanga kasita ofuna results nti zisomye zitya HIV positive nimereddeyo okuwomera obulamu obusigadde naye zaali dakiika mmeka kibombezi kya dakiika 7 ekikumalako emirembe obulamu obusigadde. Obufumbo bufiira nnyo era obufumbo obusinga obulimu eŋŋumi nebyaliwo nga tunakola nika awo kubanga webujulizi lwemubaba nabo. Omukyala bwagenda kwe nasulayo nawe oba omuloweza mwenzi oluusi emoka yafiiriddeeyo tubeera gyovuga yafiiriddeeyo nemusulayo nga mukanika moroka asuze mumabanankanibye. Kiruma kimenya okusula nga wafunye ebizibu bw'omulimu n'otuuka ewaka ate munakugamba wasuze mu bwenzi oyinza omutta bonaboneramu ebitesendiza tongamba ebyo naye nga tobonenya nnyo alina obujulizi bayakulabako. Omwami yenna agenda kufa ekitiibwa mu maaso ga mukyala we, omukyala yenna agenda kufa ekitiibwa mu maaso ga bbaawe singa balina access ebikola ebyobukyamu nga tebannababo ne batabikola. Baga nti ate biri haramu tugumiikirize. Era bw'amala omutwala eka asigala mu makisa mu credit ku nsonga eyo tiyaguma naye tutanye okuyenyeguka. Kati ebizibu ebisinga mu bufumbo bwaffe bivaawo awo. Enneeyisa yaffe enneefuna yaffe nga tunayingira nika erina akakwate gyetulaga mu maaso wegyegenderezanga nnyo. Bw'otagyegendereza egenda tutabula eri gyetulaga enneeyisa eyo wetuvaayo. Bwe tumala okuyingira obufumbo abantu bakimanya nti obufumbo koosi oyinza okubeera dentist omulungi nga tubisomye n'ogula ogwuma n'okuteeka mu ruumu akatanda n'okwata ebimayo nti omuntu yebakibadde yasame osobola. Kati tulowooza tujja kubeera abakola obufumbo obulungi asubusomye byetaagamu akademi n'omanya nti kakati ekisookera ddala mu bufumbo omwami alina okusaddaako ennyo obulamu bwe obufumbo okutambula gwe olina okugumiikiriza ennyo omusajja okusinga n'omukyala. Bali bitonde binafu
Allah yagamba nti nabbi yavuga nti naqsatul aqli wa dini bali amagezi gabwe gatera nnyo okukendeera n'eddiini yaabwe gwageko tegakendeera n'eddiini yo tekendeera kati gwe n'okubiikiriza ennyo gooli naqisatul aqli amagezi gabwe gakendeera nnyo olwa changes bafuna mu mubiri bwagenda mu mbeera ze ez'omwezi gakendeera kati gwe guma ajja kuvuma agavumo kubanga alina ebikyuse mu mubiri gwe bwafuna olubuto gakendeera guma kubanga aliwo olubuto lwemulekya okutamwa omukyala nga yafunye olubuto nelukutamwa okigwako yala kulabako kyokka ate nga yamufunye najakwagala ate kyekisinga obubi anti tolina kukola nakutuula ogeza okeereeweyo olabe gakendedde kati ezo changes ezibeera mu mubiri gwe zimukendeeza amagezi kati gwate olina kuguma buguumi awo era wekigenderera emisango egibanga omukyala ina olubuto giba mingi nnyo osera kuloopa mukazi yekyanze omukazi geramu atalaka guma bwolabanga omukyala ebiperiodizize omukyala muzito tomumankinga nnyo lyanda ebivumo bigumire amagezi gakoze eki gakendedde ebiseera ate gwe tolinaako naye amakulu mu mwaka gw'oba otegera 100 ku 100 eddiini ekendeera kubanga ye alina ebamuganira okusaala nganika mutanda n'asaala tezambi bwekirinayo ekyo ffe tulina liivu mu swala tetulina holiday tetulina off bo babirina kati ate ebikendeeza eddiini yaabwe gwe eddiini eyiyeetambula okumwaka mpaka ku mwaka teri amakulu gwe gumiikiriza nnyo ebyeru bikyukakyuka kati betuwangala nabo omwami ateekeddwa okuba nga agumiikiriza nnyo omukyala we wako obufumbo okubaawo awo kubanga oli amagezi gakyuka buli mwezi osobola omufuna nga alina diguli 2 najjakola ekintu nga kya nassale teweewuunya nnyo nti kijja kitya mukazi omuyigirize bwati diguli asobola obugumiikiriza assabu ewakaawo n'obutamaakinga nnyo lyanda kulyanda waliwo kristo emu gyetusoma ku basookawo balongoofu batunyumiza omwami yali muvubuka si mufumbo amaze ennaku 3 tafuna kyakulya kiro misana aba atudde awo ne wajja omwami gavuga endogoyi nga kuli amatunda mangi nga n'endogoyi byonna yagala kugwa ku ttaka olw'obuzito ffe tufa njala Rifenda, ono ebyokulya jjuza kuno zendina ngenda munaku nya sirya sinywa mutumala magari ngenda musaba ngamba na magari bina mukisa kunagenda kati nolwakuna kyatugenda oli ku ndogoyi ye kujirika amatunda namwa amatunda 3 n'ejjaga y'amazzi onisoni limuta natuke wakana asala etunda nga livundu n'ebyuko n'alisuula najenda kati amatunda gakula bw'osaliro nga livundu bwe n'essumu liddako mama tumanyi mu birimu danaje eryokubiri nga nolimu ebiwuka n'alikasuka ebweragala kati nsigaza omukisa gumu okusula enjala oba okufuna ekyokulya aba akyali mu nti aya Allah asaasire funa ebintu byeddamu n'akona akatale kazikira n'alisala nga ddamu batalaba ettala lyekoze eki n'alya bwe yagenda ku subuhi oli yagamwa n'amwesooka nti owa amatunda obagasanze otya nti abiri gadde mavungu kabaddeko limu eddamu lyennalidde namuga tekisoboka nakuwadde amatunda 3 nga gonna mavungu oyinza otya okungamba nti kwabaddeko erimu eddamu namuga nti lwaki wampadde amatunda amavungu nadde nabye nkulaga era lwaki badde nkubuuza nti amatunda bagasanze otya namuga nti wadondagaki ensi bwogisuubira si bweba nze ngenda munaku 5 sinakagulya bande bina amatunda gavundira ku nsiri mukama ongambye ogakimali tugatwalira ngamiya zigenda okugalya so sinze njagala ngakuwe nawe ogalabe ensi bwogisuubira si bwekola ki munajjawo nabafunye moloka noga nti feballa tuteekawa naye ng'ebizibu byalinako obubeezi nga butolina kaakati namuga nti kyazze kitya okulyako erimu namuga nti tala yange yazikidde
kasirabayo nensuubira ntinza okueki nenda buli namuganda kyoka nkikusomesa ekyo manyi kyekitegeeza wali wali ekinyusi ekyo manyi kyekitegeeza nti nedda ebintu ebimu mu nsi wefuula ngatabirabye kati wasoza enjala naddala mu bufumbo si buli kamu gwennyabo njagala onyonyoleka ate nenamba ya ino gundi nakulengedde wano ebimu wefuula atakoze eki katona ono olw'okwetala yali ezikidde teyasula njala ebakubanga yali eyaka yali atuzemu gisula ebimu wefuula atakoze eki ojja kufuna ku mirembe ako kagenda ddala mu maka gaffe ebimu wefuula talabye erimu Allah bikuwa obirabo tegere munno ogala wono Nabi sallallahu alayhi wa sallam yali atugabira ebifo byaffe ne roles tulina okuzannya ewaka buli omu ekifo kiwalina okuddukira erias olina okukavalinga mu kisaawe buli kimu omwami kyeyasinga omuwa namba 1 byolina okukolera mukyalawo nafaqatun ilaiha kumuyiwamu sente enduulu entalo ezijjudde maka gaffe kumba abantu abo sente ate nga sente zisaasinza okubeeramu embeera zofuna mu maaso ga Allah ziwadde owewuwo otuzimbire masigidi esinga neno gye tulimu ngaomukyala tomukombeza sente temuli mbeera ensimbi omwami zasinga okufunamu embeera mu maaso ga Allah zawadde mukyala we kubanga nabbi yali tebifaananyi bina sallallahu alaihi wasallam nafaqatun anfaqtahu fi sabilillah esente bitadde mukulya Allah wa nafaqatun anfaqtahu lilmiskin nesente ziwadde masikin wa nafaqatun anfaqtahu liabdika niziwadde omudduwo wa nafaqatun anfaqtahu li ahlika niziwadde omukyalawo ayyuhum afdal kuzonna ezo eziriwo ezisinga okubamu embeera n'atwala n'okola nti nafaqatun anfaqtahu li ahlika ziwaddeeko ewo ezowaddeeka ebowoozi ezirimu embeera zezisinga ezo zonna bibbe bona omala bali eka ewuwo kati jangu ku muzikiti nyosanga okuvuuka akutte emikwana girute mu restaurant ya bbeeyi mulye otambulanga nange tobuuza kulya buli naye ngekabakaaba omuntu alina okusooka okutendo nti oyo seekamawala oyo omulaba nti agaba bebebuweeka yalina okusooka otukakasa nti oyo omusajja muki bwamala naffe tukakase naye ffe okugamba nti oyo omusajja mugabi ngekaba mutenda bukodo tebiina makulu era nga ntize onyala okwewunyuga nti omusajja aga oyo mumujjako akantu mmwe temuli makulu bali benisooka okukakasa ffe nituddako bwomala ngeeka jamu ku bbiri z'omuzikiti senze kuliko mmeka amazzi kuliko mmeka ebiwempe lwaki tulina kapeti mpya bwana nziguze naye twefuumuulire eno mu lujjude Allah yatugamba nti liyunfiku dhu saati min saatihi oba olabirira abantu bo tambulira mu kufuna gyolimu kubanga Allah enfuna yagigaziya n'abeeka bakakase nti enfuna ya haaji ngazi byosanga omusajja ng'enfuna Allah yagigaziya ekawatukayo ttondo waliwo akantu ke bateeka ku bidomola nga yoma amafuta bamazzi abanamukole baketa kabinikiro mukamanyi kabaino kagazi okateka ku kidomola galina okuyiika nekatuusayo nga kali bwe kati bagaita batya mu Uganda kazinda oba kawulidde bakendo abantu abamu eno sente azifuna mu bugazi nezigina otutuukeeka bwe kati tondo ekyo Allah kiganye akantu ako nakagula nkalina mu mawuka yange eka bwe mba genda mudasa z'obufumbo ngenda nako naye nkabayiga nti mulaba akantu kano enyingi zangazi eno wansi aba wezituuka eka kiri haramu nga butonyayo butonyi bwe buti Allah genti liyunfiku dhu saati bwesibanga wenfunayo ngazi zituuke mu bantu omukyala n'abaana era nga ziraga nti ngazi Allah baba kutemuka riziki nga kafunda yaba nabeera watu naye ate oli azifuna mu bugazi n'atuusa buli gazi ebyo bireese entalo ewaka ezitagambika obukodo obutagambika
zamaani tulina abaami ate nze simanyi lwaki abaami boolabanga abasomye nnyo ku ddiini n'abakyala ne boolabanga bakitegedde kirevu ekanzu omukyala wa giribaabu niqaabu obufumbo tati babusobolirako ddala baati be bakyasinza oli mu bufumbo obeera mu ndolasa n'abavubuka ebirevu ekirevu kyaffe ekanzu yaffe giribaabu niqaabu nga bonna tetuliko omufumbo n'omu naye ndaba oyo yavaayo oyo yamuta oyo yavaayo oyo yamuta ate bano juma genda osaale ojja kusaala ekya naye batera okufumba obatuma okufumba n'omusanga nodda n'omwaka ogwaddako neruli ngaakyalina mukyalo naye ate boolabanga nga ne bwayitawo obuyisa bwati olaba nti muntu wa ddiini ebakyasinza olimu obufumbo nzimbira madalasa otula nebikaavu nga 58 nga bafumba okuli baliko babiri naye ngono yakaduka emirundi ngenda agende wakumbi myezi 6 nadduka nawe nebamuwowe nadduka nebamuwowe nadduka oba bwati n'abavubuka baffe n'omubuuza omukyala gwe twaleeta oli akyaliyo nti oyo namutadde atawo nenfoo n'abalala babiri kati namulaba ate ye alabanga ediguli ate nga kyekyabulabe okuwabuwa si kirungi naata nawowa fenna nga wetudde wano tukimanyi nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yawowa abakyala bangi naye nga bagendi leeta nga tatusulawo leeta nga gaba talaka tosulawo ani atusomesa talaka n'ebiri byeyakola nga yalinga ayigiriza ffe omusajja yageze muarrikhun humu alladhina yaktubuuna tawarikh abawandikira ffe byobusemba te muarrikhun buli kantu akali ku nabbi sallallahu alaihi wasallam bakulaga kyetuyigamu yawowa nnyo naye nga tata ate tulowooza nti bamugoyanga oyinza okugaa nti yali nabbi allahu akbar ate oyo bamugoya nnyo nosinga ffe yewe bamugoya nnyo nosinga ffe era osoma mu Qur'ani abanga abawuninga ya nisaau nabbi mmwe bakyala ba nabbi mmwe n'abawuninga n'abanenya n'abawuninga gena mu suratu ahzab abawuninga enundi ngena lastunna ka ahadi min an-nisa mutimulooza nti tulinga bali abakyala abalala nomuli bakyala ba nabbi abawuninga nga bamugoya tulifena naye abaana bwekibanga nabbi sallallahu alaihi wasallam abakyala bamugoyana katolofi bannakunkunya eddanga ensula y'okumugugu oyo agoyeka oyo nabiyullah agoyeka oba omugoya ayinza ogamba nti sebaleka malungu balungi bamuteeka omutuleko oba otuleka oddayo kukola effujjo agoyeka naye bakulaga nti bamugoyanga olebwe bamugoya n'abulewako okumala omwezi nga yekwesi sallallahu alaihi wasallama adduse mumaka bakyala bamuzunza omutwe nga Bakali amanyi waali era nga bamubuuza wayi omwami yalaga wa era mulindako mwamunyiiza ng'ajja n'asaaza naddayo mukabaze naye ani oyo omumanyi talina bunafu mu ssala talina mazambi buli kanaku asoma Qur'an n'agimalako buli kimu naye nga bakyala bamugoya kati olufaata balina mazambi akulaba namu gano genyini amazambi gakumanyi gookola mwakwatira yennyini akumanyi nolugayavuba nolina obunafu mukino kino kikutwala nyo ebirowoozo oyo yennyini wewaka akumanyi obunafu naye bali bakimanyi ti oli munabbi wa Allah ng'agenda mukwata ensibi aginjama naye era bamugoyanga ekyo mulimu ekyokuyiga nti babagoyeza oyo olowooza ennamba lugega waabwe tulifena kubanga ebandi bati bamugoya naye bamutawanyanga sallallahu alaihi wasallam naye juga ntuwera ku first family tubadirwako nnyo era nebiri mu maka gayo tebamanga byogera kiki lwaki kyeddukibwako omwezi mulambe tebabyogera first family tebakisonsola tugisumasimu ogoloote bwotyo kakati awe waka we tuwangalira obufumbo bwakula bwe buti buba bugoyeza oyo omanya bulimu ekikko buserengeta ensozi amaggwa byonna guma tutambule mpolampola bwe bwakula buba kubanga bwalina kuba smooth bandi bati kumugoya sallallahu alaihi wasallam kubanga ye olwoluzi yali azizanya bundi nazitereeza ngombambyaki afdal salawati llahi wasalamihi wabarakatihi ali ewaka omwami alina okubanga mugezi nnyo ng'ayiwa amazzi ku muliro so si kuyiwako petroli
era tugenda kuleta ebifaananyi ku nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bwe gwakoleranga mu famire ye Bashara nga yayiwako mazzi ate omukyala bwakoleeza oyiwako petroli omukyala bwakoleeza tuyiwako kiki bunazikirwa oba okumya tayimuzi 5 nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yali agenda okukola hijja yagenda bakyala be bonna 9 bwe yalina mu kaseera ako yalina abakyala bameka bonna yabatwala katulokwa nti yali first family ng'erabirirwa ga nti ya rasulallah abakyala bonna bafunira ensolo bagenda otambulira omukyala gweta Safiya binti Huyay omukwa nalulungi yalina Safiya binti Huyay radiyallahu anha y'omu ku bakyala baali abalagawo nga ne bakyala banne batya natumalirawo omusajja susu obungi era omukyala yekka nabbi gwe yawasanga si muwarabu yali mukyala Muyudaaya sallallahu alaihi wasallam bw'owuliranga Safiya binti Huyay manya yali muwarabu yali mukyala mumbejja taata we kabaka bawe yali prince mabega nga tanatula shahada omukyalo era bwe yasiramuka nabbi nayagala alumu ekitiibwa ave mu first family eri gye yali ye najje mu first family nabbi namuwoowa sallallahu alaihi wasallam teeka bulungi yagala alina okuba nti ate atwalibwa abaami ba wansi nga ekizo omutima gwe mbadde eri mu mubiri febawe ebitiibwa nabbi sallallahu alaihi wasallam nakulozingawo naye bagenda bamuwa ensolo nga lisobola kugendo asileta ensolo eyakola kusinga mu safaati ensolo eyakola kusinga nga obera ku pikipiki nga mudduka nagwa nafuna ebiwundu nafuna ebinobule teeka bulungi tutagesa ebyokunywa aba bamugenda tuli bubi watatabulamu kutalasa omutwale kumutereera olugira nga ayingirawo ebyo ebyowoozi sizenakoba kunyoko byagaza ati sibikombako kakati Safiya binti Huyay radiyallahu anha yafuna accident ensolo ye nekola kusinga balina kilomita zinga 7 okutambulako nga 2 bali mu ddungu kyalo nanatambula atya najjaze ayambye omukyala kati ekibuzo ekiddako agenda kutambula atya tweyongereyo nabbi n'agamba omukyala gweta Zainabu nti ya Zainabu airi ibilan ogenda kutuyambako ku nsolo yo ntuleko babiri ne Safiya ono omukyala yamuddamu ekigambo nga bwotaba mu musajja oyinza okulwanira omala w'ensi yonna ng'enjogera nze nyambe malayayo nze omukyala yagamba sallallahu alaihi wasallam nti nze ntegeko n'akayuda yako kubanga Safiya kali kakyala katono nze ntegeko n'akayuda yako nga zikusanze musajja bwati noonya bona otambuza omuyuda yawo nze mpaako Zainabu yali mukyala mutono nti nayagala bashiyalinga ensolo eyongereyo safaati ekigambo ekyo kyanyiza nabbi sallallahu alaihi wasallam naye siyava mu kigambo neki yayiwako buyimaziganyooba tuli fenna okulaga nti omwami alina naye nabbi yanyiiga era okumanya yanyiiga mu safaari eyo yonna tiyaddeyo kwogera mukyalo oyo ate nga safaari zaabwe za myezi tulowooza nti tugire wali saawa nyabyoko tuli gindi myezi bali mu kkubo tiyaddeyo kwogera naye wabula yabuuzanga kimu Zainabu muwadde emmere timuwadde ebaasi yamunyigira emyezi 4 emyezi meka naye kyenjagaddemu kirwa teyamuddamu kigambo neki wagamba nabbi wa Allah yambuuza nti nze ntegeko nomuyudayawo kubazi kusanze musajja wako nonya wanotambuzamu akayudayako era Aisha yayingirawo n'ensolo ye kubanga Aisha yali mutono namugamba nti ya Safiya yalla arkamai tamutlewa ntugende era Safiya yayagalanga nnyo Aisha ng'amuyita sisita we bali baagala muleka mu ddungu nanyamba nampa ensolo naye olwokuba nti yali fasi famire abavubuka bambali bekozeemu omulimu gundi jatula n'oliye n'ensolo gireete kyala wandabira atuleko bawuli bafunye ensolo
baba akasimbula nibaleta ensolo endala nti ya rasulallah omukyala tumuleetedde ensolo eno baba atambulira alina kutula ne munne ngaemukyali luwanvu ne bafunira ensolo endala ekiteeseza kristo eno nti omwami alina okubanga muki waliwo ebijja okujja waka bikunyiize gumako gwemanigi waka guma oluusi ebigambo bimu bireke tusobole okutambula tugende mu maaso nga bwe tugende nti ebimu weefula atabirabye naye ngaobiraba ebimu weefula atabitegedde ngaobitegedde ebimu weefula omusiru nga mu mbeera ziraga nti gukusinze naye nga tonna muzaawe tujja kutambula tuli fenna omwami yalina okukafiiramu ennyo Allah avuga nti wallaati takhaafuuna nushuzahunna faidhuhunna wahjuruhunna wadribuhunna fain ataanakum fala tabigu alayhinna sabila. Omulembe gwaffe ekigambo talaka twakisembeza. Ekigambo kimu bibiri zomukazi yalamuwa talaka jama kimu bibiri zigenda kumuta n'omukazi yenyini kimu bibiri lwaki talaka lwaki zigenda nakufiira. Twasembeza nnyo ekigambo kwawukana ng'ate waliwo steps mwetera okuyita twazibuuka. Allah azitulaga mu Quran zonna tuzibuuka tugenda ku stage number 5 step ezisooka zonna tuzibuuka tugenda ku step number 5 yetuli wano n'abaami Allah baga nti wala tattakhidhu ayati llahi huzuwa temufuulanga abalala ga Allah okuzanyiramu bwanyiiga amutadde bwemugwako obusubu ekiro nga bagenda mu game wetya wiiki 3 nanyiga mutadde nze siwakagana kukwagala gende wammwe ekiro kyennyini ekyo ate kyamugambiremu ekyo game netambula oba ofudde Quran muzannyo ate nga nti wala tattakhidhu ayati llahi huzuwa era eritteeka limu aya za talaq abakatako Quran eritteeka eryo nti muzanyiranga bulaga Allah yakiyitamu aya zakazogera ku talaka kubaki gyetusinga okuzanyiramu nosanga omukyala nakamuwa talaka 50 yayambira bulina okukyogera nti nibazaala abaana nga bala bali awo naye nga talaka ezigabibwa bwe zigasazabwe naye nga nibeeko neyekitabimanyi ekitonde kyolina eka Allah byali akyogerako yaga nti innahu kana zaluman jahula kiryazamaanyi tekimanyi katate gugolina eka oyagala ategeera 10 valuman ogola akulira abalyazamaanyi jahula yakulira batamanyi kati golina ate jjukira ndi omwetaaga kubanga alina byagasa nga wabataliiwo tubijja kutambula wabataliiwo yeri wataba naye tujja kutuma amanyi kweji emyaka talina mukyala wategeddwa kwaliwo obuzibu nga bakunoonyeza bakuteeka anti omwana addamu omumanyi akunoonyeza mangu nnyo wakussa ya imma bali bwati oba kino oba kiri banga yajja kwebuuza kijja kisa ku myaka egyo nga talina mukyala stages zetuyitamu esatu zatugambye nti wallaati takhaafuuna nushuzahunna faidhuhunna eka kibuyaga bajja nazunza bwati nolaba kibuyaga abazunza nsooke mutule mwogere mbuulirire munno sooka butuuzi tule babiri ensonga ezo mwazitandika mulya nemukisula nti mukkanyiza obwongo obukwataganya nemujja netubaboowa musobola zitukamu osanga omwami naga nti ngambira ku mukyalo wage wodi ne wodi tibasobola kumuga nti simusobola mwina abaana bameka basatu numa mwatesa nemuzaala omwana asooka nemuddamu nemuteesa nemuzaala owokubiri nemuddamu muteesa muzaala wokusatu ki ekibalimu okwogerako kati mwakola ekikolwa ekisembayo okubanga kyekinene bwenjagala ombulireyo omuntu gwenza okugiramu engoye zonna nozisa wali ku nsigo atali oyo kitawo osobola ate nnyoko ate sisitawo kati oyo yasembayo okuba nti okozi naye ebintu ebitakoleka kiki ekikulima kati ate okuteesa naye sheitani tekubuzaabuzanga temukyasobola kutula kuteesa musobola bwe musobola okukola ebyo byonna byonna musobola okuddamu nemuteesa sheitani yakulimba era mu byonna byonna ekisinga tutabula ewaka sheitani Allah tuga nti yufarriquuna baina almar'i wa zawjihi omulimu ogw'omukulu kutabangula bakwataganye era ateekateekawo obusongasonga mutabuke n'akabadde akatini ye nekulaga nti kanene mukazi anziramu atya bwatyo jamani mwetulabanga bapusiza muzesima
abankakkanyiza zirina kutabuka bwe nasirika nja kubanga kisajjasajja akantu katono bwe kati nakesibako omwaka mulamba myezi gesatu yangamba bwatyo oyo bwolaba naye nga kaali kaki sheitaani nekageza nokesibako nemugenda myaka eno okyali kantu ako eno ekintu kiyiika ekintu kiggwawo oyisibye ku kagamba sheitaani egiriza imbulukusa omuntu mpako mu bufumbo nekulaga ebitali nayo nemusobola okutula nemuteeza era mukakasi nti nya bwetuba tukoze ABCD kati mu bulamu bwaffe obusigale kiyinza tulema mukoze ebinene ebisembayo butasobola kukola na muntu mulala yenna kati ki ekibalema mutuule mu mirimu lwakuba situmanyi kwogera tuddira wakati mu busungu bwetwagala okukolera ensonga tekisoboka Oweekitiibwa Ibn Baz Sheikh Fawzan yatugamba nti lwaki abantu abayomba balekaana tulanga Seka Haddadi andiwa mukuyomba obanga agamba abali eri ensonga aliwa ensonga eri eki emitima gyeggala kati nga ono ayagala aleekaane omutima gwono guwulire noona aleekaane ogwono kati nga tekisoboka era singa kuba biri mu kaseera okubaako akubawo ekigambo omutima ogumu ne guggula oyitaddeyo okusula ddoboozi jamani nekyo kinangidde ng'omanya gulidde kati akoze ki era kasita ggulira nawe wanukayo nga tuzze mulayini ate mu biseera by'ennaku mu kufiirwa omutima gwonna guggulawo bweguti olaba nga obya wansi jamani musagera yagenze olataaserabi sina sinyana olwo omutima gwonna gukoze eki gwonna gwamugule buli omu abayogera mpolampola naye mukaseera k'okuyomba kakati ffe twagala otereza obufumbo ng'emitima gyonna miki zagamba nsala kumanyira kakati nayagala kubuulirira ate no bwayomba bwamulangira bwebujja mubwavubulira bubi nnyo nenyiba tepolise mingi kakati gwomanyira nakujja wa alangidde avumye ate abuulirira bifaanagana okubuulirira kirala okulangira kirala n'okuvuma kiki twalina mukazi mulungi abakazi abalungi gye bali nakuyamba buyambi onoga sikumuliridde okwekubuuliriro tutabika ebintu nga bisatu tubisiba mu kutiya eki kuvuma kulangira obwavu gye wamusanga ate n'omala n'okkakkanya n'ossaamu n'okubuulirira twagalako akantu ako era Imam Ahmad ibn Hanbal bamuzaala Baghdad awo mu Iraq mwaka 1663 hijiriya 1664 hijiriya rahmatullahi alayhi rahmatan wasa yalaga abafumbo omufumbo amanyi okuwulirira omukyala yeetaaga kumanya mukyalo ekikyasinga okwagala tikakatto okwata sengu nagula kakato kapya yakunyiiza nebye yakukola ebizana okuya obufumbo naye bwobuli okyamwetaaga utereke wano mu busungu tolina kyogera tereza neki oluna bwolonyi ye kenyini bwogamba akulinako bwaba ali waffe ate kamu buyimba bwakadongo kamu bwegawererejja nga yali buyimba bwakadongo kamu ate naye era akonaku naye wano ye ngaagenda agula akango kayagala ngaamuyita nga batambulako ngaagenda bakugulya ka ice cream abanyumya ngaamutira bakagatto awo mukaseera ku mutima guba gugulidde mwene mama Hafsa myezi 3 nga begaluli wakola ABCD tekyali kituufu okwaita okubuulirira kubanga omutima gwonna gubakoze ki naye ffe alala bimuteekemu bonna banyize bayomba ate bwabiwulirira awo ennyini bakulimba akakafaananyi katuweebwa Imam Ahmad ibn Hanbal era abantu bangi bakozesezza okutereeza eka ekyo kyogenda omugamba nga muli mu mbeera eyo okukiddamu abamuzira kubanga omukuta obwongo naggulawo omutima nossaamu abo batuufu abamu tebanyi kubuulirira wetaaga sheekhe omukugu kubanga abamu mu butonde nga tabanyi kubuulirira oluusi ebigambo bitono oluusi ebigambo bikalwa ku lulimi lwe yestegina okubuulirira kwokka kutwala emyaka nga 5 faidhuhunna mubabuulirire ekyo bwekigaana wahjuruhunna fil madaji
bw'obuulira emyaka nga 5 mukyala nga era bikyaganje nga tugenda okumusembuka ku buliri naye tuva mu kisenge okusembuka kusigala mu bedroom yennyini ove ku kitanda ebake wali wansi after 5 years ng'obuulirira n'olaba nga tiwali change nga tugenda ku step number 2 ove ku buliri ate mu kuva ku buliri nebaka wansi mulimu ogenda tegeera nti bulijjo olina mutima munju kubanga omukyala gwe wajja ewaabwe nga akwina mu mutima nakulaba nga webasaawo jjukira tufe tubeera banaku bulange tulina engi tuweebisempe oyo kompera awo nasigalayo waggulu n'enkya ne luli yonna mutemu era yenzoga nti webakaawo bw'oliko oba newakunyiga n'empewo nekomonta oli ku mawuma ng'omanya kubanga omukyala eyajja mu bufumu ng'ayagala bba tayinza kuyinza kwebakawaabo era bwajja ng'omugantiza ekinebasize eno wansi olina emize gino negino tumala kukanyanza okudda ekyo naye jjuka ekyo ekintu twalakabanga ng'oli awo guma kiro bye tugamba nti omwami ateekamu nnyo okutereeza obufumbo agumiikiriza ebintu bingi guma naye era bamashefu batulaga bamanyi nti oba osazeho okusembuka ku Allah kwatugambye tekuli mugenda mu bedroom ye ebinosiba nawo olina omulekera access ekutuukako abamu anagenda alina nyumba endala eri egindi oba alina ajja tibwegindi temukazi zisagala nemuvaako nedda olina okumulekera access mangu nnyo nga kutuukako ayagala okutereeza Allah nti iyurida islahan yuwaffiqi llahu bainahuma ekigendera kyabatereeza bufumbo Allah ajja batiramu emikisa bitereere kakati abamu ensobi ezibeerawo mu kusembuka kubanga bamanyi bakula emigabo bingi gyamaanyi waliwo abasembuka naddeyi kyokka ate kubanga bw'osembuka byonna birina okuyimirira emboozi teri kuzanya mupiira kyokka ate abamu asembuka ate emboozi nesigalawo ne geemu ngajja mu stadium nakuba geemu ate naddayo eri wansi olwo sizigenda kuvaayo byonna bikyewo byonna bikole ki biveewo guma kubanga geemu lwesigalawo gali amakulu gasse sooka ogumemu mala okukuusa ddiiru yo weneeyitamu tunaddeyo mu geemu eyo netutambulirawo emyaka miranga 5 tutereeza bufumbo ekyo si 10 tetunakula ku ttalaka bwekigaana ekyo wadribuhun nga bigenda omubonerezeemu kubonereza si kuba Hassan al-Basri kati daruban ghayra mubarrij olukuba nga tulaga buufu nti oyo yakubye oli engalo zonna zizimbye wanuubuse walungudde olukuba otalimu kulumya olukuba obusiraamu lwe tugamba okuba omukyala si lukuba lwa peyini kulaga bukyayi nga bw'onoobeera mu offisi omuntu najja ku mmeeza yo n'abakubira kunyonyera emutakkaanya n'akuba oli ku mmeeza yo abakusse obusungu bw'owulira n'obulumi ku mutima naye akonyeko kyekigendwa kyokkuba omukyala kulaga bukyayi so si zinalina bokisa bw'osanze gwe zirina bokisa abala batalikondo ebyo si byagamba kubisanga enkofiira ngaeyo okulaga bukyayi tiemize eno ngikooya so si peyini era singa omukuba n'alungula obeera athi muntu mufuna ezambi oba nalaga omufu nti bano bakubye kufuna omusango oba nawulyamu ka peyini oleta nakyalabye oba kyayoreseza nawulyamu ka peyini ofuna omusango olubonereza olwo lwakulaga bukyayi so si okulaga peyini nti nze gundowooza ontegeddemu yadanzanyiraku namulaze nti ndi mukubi genda otega ababbi onoobawulira oba otulagairako nti oli mukubi oyo si mubbi si mutemu eyo stage namba meka oyo tunakulooza ku ttalaka etutambula emyaka nga 3 tuli ku ekyo kyokka eri 13 era webigaana nitugenda ku stage number 4 stage number 4 yeruwa fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha
kati tujja kuyitayo abantu mu famire y'omukyala ne mu famire y'omwami basatu neri basatu n'omwami n'omukyala tuzituulemu bwe tutuuka wano tebagayo kuyita muliramu kuli myaka 13 mubufu anti omukyala bw'obeera n'omukyala emyaka egigenda mu 13 baga nti bano bayinza okukola obufumbo kasi kyamwezi emyaka 10 bayinza okugatanga nti balabika bayinza okukola obufumbo 10 ekigenda mu 2 bagezezaako balabika bayinza okutambuza obufumbo nga musudde wali 10 balabika bayinza okukola ki kubanga mu 10 mba mwese ebintu bingi kati bakiraga nti mutotambula 2 bagenze 3 bafa kubanga ti 3 batubala n'abazzukulu bayo omuzukulu aliwa ng'ate mukyalaga abazzukulu sezaala mukodomi awulire nti ate kagame bakoze nankani ono yazze no yazze eri kubanga buli muyingira asa ebibasiba bwe babingi mukodomi bamuwala ate asa yingira afika ekitutonka eno olwo ebagala kukola ki eribo bombi fe tulina okuba example y'abali kale ate wano ebibasiba bwe babiweze stage namba 4 kuyita abantu ba family members so si mikwano na neighbors lwaki family baba mumanyi wale mujja mu family y'amawali ati mawala akola ki omukazi aloba ti walla ne kusinya feri abikole bennyini ebyo naye bantu banakula nakyusa kubanga tewerabira nti betubeera nabyo mu bufumbeeka tuba twaba nabeera mabega obuzeezezo tuba twaba nabwo katonda agenda okuloopa nga tumanya nti ebyo bitabikyusa olwetwa nayiba amulabye juzi wali wapangisa wamumanyi tulifenna kyavaga nti fabaathu hakaman min ahliha abantu abali mu famire y'omukyalo balina okujja n'abali mu famire y'omwami bajja netutuula kubanga bamanyi omuntu ono benagula nabyo waffe bamanyi obunafu bwange n'amaanyi teyo eriya munafu nali manyi bwanakula n'atereza naye ebyo kati omukazi era byalo omwana waffe era byo yalina kusinya 3 yalinga bwatyo tuba tumanyi bwanazaala kubaana nakyukira byakyalimu naye ate kati omulembe guno afunayo neyibaawo waliwo negundi awo muje tugende muje tumuperekereko genda mu famire ya mukazi oludde ensonga zigenda okulamu tibakumanyi bakulabula ebigobagaemboloka noyondeeri eriwo allah ayagala bafamire era nasagaga nti iyolida islahan bekibanga ekigendererwa kyamu okutula mu nsonga ezo kutabaganya bufumbo allah ateekamu tawfiq ateramu emikisa nibudde kutereera bwekibanga kyekigendererwa stage meka tuli myaka 15 bwebigaana netugenda ku stage number 5 atalaq zino zonna tuzibuuka bila kwesimbayo bwebimala okugaana nga tubituddemu netubitulamu nebigaana ngaomwami tumugamba nti Ismaila Katambi kati lowooza kutalaka then nga tutunka ate n'omulyango kitaabu talaq ekyo kitabo kiramba kirya muli amateeka era nga bagenze gasoma kufe wano tosobola kuta mukyala wese mutalaka ntufu ngono bisobolerawo ensooka esooka ennyazo olina okwetegereza nga onoowa omukyala talaka tezisoboka ekisooka olina omuwa talaka ngaova yavudde mu mbeera ze ez'omwezi tonamukwatako akakakuliza akasooka ngaonoogaba talaka olwe yavudde mu mwezi gwe monthly periods nga tunakubaako naye mu bedroom okukkiriza omuwa talaka oba omukutteko tomuwa linda sayiko yeetooloole addeyo mu mbeera ze ataaveeyo agadife akunyizabunyizawo ekawungeezi bada magaribi nomumu okutaakaawo talaka nkikuwadde nedda eyonfu tuga nti ali muri hasons eyo si talaka obukakulizo bwa talaka akasooka tokiza omuwa talaka ngaokubeera mupiyoliza omukwatako ako kama akokubiri tokirizwa omuwa talaka ngaali mu mbeera ze ez'omwezi obanga amaze okuzaala kubanga takugasa twagala omuweere mu kaseera wakugasiza kibanga kutunda muzanyi wa mupiira nga yamenyeka okugulu yanyagulo twagala ng'akuba egoolo bulungi nnyo naye tunutumuta nga tiimu agigasa kweyimiridde
wenti ajja twategeti mukomyawo omukyala limubira ze ez'omwezi zomwatalaga mwatagasa yakazala wiiki emwawo ali munankamizi takugasa nti mwali talaka nedda owa hayidi nowa nifaasi baluwa talaka twagala mukasira omwetagira ennyo nga wamugaso talaka ey'obusungu tetugibala waya zivuddeko kubanga omuntu bwanyiiga teyeeteesa bwanyiiga ekijja ku bwongo kyakulaki kyakubabo twagala ngaaja timumusanu alesa agatunda enkoko wano ziyitingana mamu juisi biki abano hafisa gye bali ene ekiddako nno tutadde so si omuntu omujja kuti waya zonna tekuli ekyo nno ekigambo kyasibako imamu Malik bin Anas rahmatullahi alayhi Madina. Imamu Anas bin Malik bamuzala mu kibuga ky'e Madina mwaka gwa 903 hijiriya nga okuyita emyaka 13 bukya Nabbi afa sallallahu alaihi wasallam emunyenye yazaalibwa n'egyebulini akyanyeenya ensi yonna mweri. Naye kabaka yali agamba nti talaka omukyala mwami mukambwe bamukase biki ebantuufu nga Imamu Malik agamba nti si bantuufu. Kabaka n'agambye ndaba mukamwoyo muteekeyo ne bamuteeka mu kkomera bawadirire ne bamukubakuba ne bamusambasamba n'amenyeka amasambiro era nalina okusala ng'asala bw'ati tasula mukono nga gyanafuwa nasula giteekawa era bolaba nga basala nga emikono giri wano madhaabu ga Imamu Malik teyakikola nti yali nti Nabbi yakiyigiriza yali amaze okulema wabula bali abantu abasomangako yirimu bo buli ke yakolanga aga nti ekyo kituufu bwe yava mu kkomera n'abasaza nga ataddewa otakola kifu takola kiki ngamuze namulaba Imamu Malik ng'asala ataddewa n'emikono ngamba kibbi baali baagala nnyo baseeka baabwe ffe tukakkanya bakakkanye hatta neseeka era tulaba abasajja beegenderezanga nnyo newe yamwenya bamwenya newe yaseeka baalinga beegendereza nnyo naye oluvannyuma yabannyonnyola nti bannayegina emikono nemwamenyekamu sula gisitula bwenti minafu tebula nsaala bwenti kati jjukira nga bumanyi nti abantu badde nabo leero muli tabaddewo gunaati bali bagenda obagamba nga bazofa nti nedda wano yali aleemadde nti ani tumutuwulire era ffenna tutambuddeko olebe ku bantu Allahu akbar nga yateeka wano musala yonna madhaabu ga Imamu Malik naye nga yali aleemadde mukomera masala ga talaka rahmatullahi alayhi rahmatan wasa. Kakati ebyali anabisobola ebyo nti alinde esayiko egweyo piriodizi gweyo kanga bitalaka fituga za busungu nezo busungu sintufu bani obusungu Nabbi atugaana okubako kye tukolerawo n'okusalawo sallallahu alaihi wasallam la yahkumanna ahadukum baina ithnaini wa huwa ghadbani. Nabbi atugaana sallallahu alaihi wasallam okulamula wakati wabiri ng'oli musungwafu ojja bisobya atugaana okubonereza omwana kubunyiize ogenda kwonoona bataata bamaama omwana amunyiizizza n'amugyeyo n'amukuba ajja kubangako omusota omwana bwakunyiiza ewaka babonereza mubonereza tebamukuba njawulo ki wakati bwokukuba n'okubonereza okukuba kuba busungu era obuli yamumenya omukono linda obusungu bukke wansi isima jangu wiiki ewedde wakola omusango wekuti kiboko 5 galabiri naye wano ng'obumbujja kubanga kasitonyiiga shitaani ngetekinga over yesalawo kati bwesalawo nye yina kwonoona olaba nti omuntu aba anyiiza aba ayokya n'ennyindo etuyaniza ne muno muna mutuyana muno kiki sheitaani emwamba teyakolebwa mu muliro toyinza neobeera mu bunnyogovu butya n'onyiiga tandika okutuyana kubanga oli aba awambye yakolebwa mu muliro. Kyava tugamba sallallahu alaihi wasallam idha ghadiba ahadukum falyagtasil olabanga obusungu bukutwala naaba kubanga ekizikiza obusungu mazzi gazikiza omuliro. Buli wairalaga nti falyatawadda funa wuzu ebitundu ebimu biweko okutuusa ate buli wayi endala naga nti idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis onyiiga nga oyimiridde tuula
kubanga buli wotuula waliwo ebiyungo byobusazeeko gatteke kizibu nnyo oli mukugwota kusamba ngaokoze eki otudde ate muli waayiraga nti idha ghadiba ahadukum wa huwa jalis falyaqje wanyiiga omumwe ng'atudde agalamire wansi osaleko ku biyongerera ng'emikono kubanga mu kutuula oluyi luvaayo naye bwokka ku ttaka bwoti newebaka nakyo oba okisazeeko era wakati mu busungu ebiyungo bisatu bye bawegendereza kasitula bagamba obusungu bukusazeeko wegendeza ebiyungo bimeka ekisooka lulimi olulimi kayungo kalebeera kati tekali mu ggumba naye tekakoze mazambi kasula katudde tekazadde entalo kasula kati kasula otabula famire yonna mu myaka 10 ojajja wabwe yayogera ekigambo mu meeting nejebula entulukena ku kyerabe linga kayungo katwega olulimi lumazewo amawanga esi mundu nezikwayo zonna nebekuba naye nga kantu kayungo bwekati obanga onyiize mu biyungo byofuga ekisookerako lulimi ekiyungo ekiddako gyemikono n'amagulu kubanga birwana ebirala nebwobireka okutu ne bwokunyenyanyinya bwolagaliwa olimbalimbalikanuula erizi oba olikukanalibuukamulibuuke mutojja tukagakanga naye ebyo ebiyungo emikono magulu n'olulimi biyinza okuleeta results endala nezikosa banno ate emyaka kati ewaka mu bufungo jukira nti ebiyungo era ti ebikwatiridde ewaka ebyo ebiyungo obusungu bukusazeeko wegendeza ebiyungo ebyo nzizeeyo stage number 5 twagenza ogitukako nga buli myaka 15 naye ffe wano obufungu bwaffe ebiseera ebisinga myezi 6 omwaka gumu omukazi nina kumatalaka jamani n'omukyala nzijala kuva wa musajja tekalina nawa naye animba mbalina omulimu ewaka abo bwe watyo allah byateekateekawo mulinya akasozi namuserengeta naye akasozi kekasinga obungi ali bufumbo yenna alina okimanya tuwangalira mu bulamu bw'obufumbo ng'akasozi kekasingamu obuki obungi akaserengeto kaba katono tugumikiza akasozi anagumira akasozi si kirungi si kitendo ky'abasomi ba ddiini kuwooba buli kaseera sala akikigirize gwe bayita munnaddiini mubimu ku bitendo byaba nabyo assaburu inda fitinati nisa allah okugumikiza nga allah aleese ekigiza omukyala golina enkaala kati yonna ngenda kuvayo nzijjemu embeera gyetuwangalira tuyina tufuna omukyala nga immaculate n'omutuuza shahada n'omuwowa ate notaleka okuleyiminga mutasaala n'okomplaininga mutase nga ne bahafiswa nga ne wakitabe waliwo omuzikiti nga nobasanga obuzibu muswala mukyala tuyo oguku enyini gwomukyusiza mu bukulu weka enyininyini gwomukyusiza mu buki oyo omunwa bugumi weka enyini okimanyi newomufunanga ewawe ekitabu yali imaamu mulambo wa muzikiti nga ne mu lujjawe era akugamba nno kunsaalasaalaki olwekimanyi nti ekitange yalina n'omuzikiti mulujja omwatambula nga agenda eri ku muzikiti nze gwali muki kati gwe saalasaala oyo waba bikulangidde mutyama kuleti gwekyusiza wewagenda okwetunulira mwegoyagala nguma naye nga bwenkugaye nze ndi muwalimu emisango gituulamu naye kasitanga nti nze namukyusa mugaddayo ekovume talina gyalagoki kuba byagala booluyagala basaala genda mu madalasa mu mizikiti ebabeerayo era naye omufune ng'azisaala ate akukoye mu birala tuza ateteyo mwangu esula zibawo obulungi wali naye ngononyeri ate mu areas endala wabuguluba naye awo waliwo obuzibu bw'amaanyi buli wobanga omukyala wakyusa mukyuse guma saba busabi ate jjukira nti bwewakyusa ate mubi nnyo omuta lwaki la ilaha illallah kirabiddekogu bwomutange naye ayinza ogisuulawo wetukyamweta guma oyinza omusuulawo naddaye kati gumira ddala fuuka punching bag
buli natamanyi boxing tagiyitako era atekako obugalo yopansikibagere okubona alimagungi boxati kuba gifiira n'abayitawo obuyisi abasinga abavubuka bebatambulira kubanga bana bakyala abatali ba ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ennyambala yaabwe ekusika mangu obwongo ate aba umma boka bayebikiridde nnyo tumulaba mangu kanabukane maguleti amukyusizza mutozeza shahada mtutte waka ate ayongera obutasala n'ennyambala byonna ebyo bipyakuye gwegwalondayo bali baaliwo omwami ajjanga akugambye omukyala sala tayambalanga busiraamu mubuuza wamugjawa tyatikagatikayokumikiriza eyongera kusomesa okujjako nga tukisanzire omukyala watusanga ayambala bulungi enswala bweziti ate kati abivuddeko bweyaba alinako nti omwami naye byonna birabiddeko gwe bw'omutajja kumutadda ekyo bwekiteeka ku mabbali ffe twalowooza obufumbo twakukwira mu dakika 7 era abavubuka abasinga ebyafa ekiwunzi eky'eddakiika 7 figa fesi byafa abantu balowoozaako obanga ogenda kunoonya mukyala wakuwasa sika ekifaananyi n'abaana bo singa kukinjanga nantwala omukyala olutulina abaana bani naddayo eri abaana ani abagamba tumusaale ani abagamba musome Quran mwambale hijab fetufa fekka twefaako fekka mu ddakiika 7 ezo obufumbo long term program fetugitulira mu short term programs nenga long term mulimu ebintu bingi ebitambulira omwo ebisinga fe Allah bwatujjulula omukyala kyasooka olwekimanyi obwana obubiri nga butwalira nnyina ng'ayingira akeeki fakasi kati ennyina oli gyatutta abaana eddiini gy'abaamanyi ye yassa mu baana wafa figa na feesi tuginageebano bakundoli yafa tabiranga nekumuzikiti beeru tiyigatabadanaati tati omukyala yali nakabina tulina kutunula gwanda n'abanao bafeeko kisanduwasa omukyala nga n'abaana naye kusinga Allah kugira bagenda eri wajunga nti hafiswati omukyala tayambala bwata nokambala hijab mumale okusala tugule emmere mumale okusaala ndyoka enzijuli gajjagandi okujula emmere sunasaayi naye ffe twefaako ffekka nga nebyo tufaako biri mu dakiika 7 kapyuta ako akakukuba amangu si bwe bufumbo teeka bulungi obufumbo kirala nebyo tekirala okumulaba nga yetewoebyo omukyala nga yabalagala si bwe bufumbo ekyo kirala era ebiseera ebisinga kapyuta akatutta kagwawo mangu omukyala yenna abeera mubalagavu nga tunaddingana mumulaba kasitodingana omulaba nga byutekka ekisooka okumalawo byute y'omukyala kumutumulira nnyo kati oba n'omutwala n'otunulangeri mu nsonga era bonna olwa byute tebaganyibwa mu hadithi ya nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'atugamba tunkahu limaru ali arba'i lijamaliha walimaliha walihasabiha walidiniha fadfaru bidhati din taribat yadaka hadisi nabbi yali avumirira bino wammanga yali avumirira nziramu yali akola ki yavumirira ki yagamba nti abasajja abasinga bawasala byute ekintu ekyokulabi mu bantu ab'emiteeko ena bwe babawasa omutego ogusookerwako pasenteji enene mu basajja bafa kiki byute etalina makulu abaddako maali omukazi alina mu myaka gya nnyina mbuzi agenda kumulira emmotoka afa kiki ekitali kituufu abaddako obuzito bwa famire eyo kitabo ejjendungu akati ani anankwata bakuba bukubisimu wa mukoddo zingenze noono naddala abakozi b'emisango n'abalafu mumwana omuwala nga kitabo ejjeno w'amagye ng'agenda kasente gesingayo okuba entono walidiiniha waliyo abawasoola eddiini kati nabbi n'agaba ekikolo naye agamba nti essira lisimbe kuwa eddiini bali bonna baveeko favufaru bidhati ddiini
essira lisimbe ku wedding talibati yadak ojja kubona ebintu bingi ojja kubona okuba mazambi ojja kubona stress yalondako kimu ku bino ebina byaliisa ebisaka bigombye alonzeko kiki wali aliisa endala eyongera okunnyonnyola eno nagati la tatazawwaju nisa lijamalihinna timbawasanga lwa beauty ekumala bugye weetaaga mu 24 hours beauty egenda kugasa mu dakika 10 ewasigadde weetaaga birala ate nga beauty ebitta weetaaga obugumiikiriza ngaemmali ekendeddemu oba beauty tatera kubana bugumiikiriza sente wezikomya wakomya kati bwezigwawo naafuna ate abalina sente abaki kati nagenda mu maaso agambo kategedde beauty emalawo okugumiikiriza beauty emalawo empisa ebuya family members bonna teyetaaga tusakabakubabatulunyirira akujje ku bantu ate ekya bamututta abagagga abalala ate tolinayo naye akuleseewo nosibira mu sense enyoti ebbali agikobya beauty egwawo esobola okumalawo beauty kumutunulira nnyo tojja butamutunuulira bwomutunulira egenda bwomutunulira egendera n'emyaka bwagenda ayongerako obwana 23 era ekolaki abawasa beauty osanga batunka abawase ate omukyala olwabeera n'eddiini beauty ejja yokka esente omukyala yagenda okufuka akujoge obundi awayingiriwo n'omwami bulala kiki business pattern omweyogere genda Dubai tujja kugenda emmoloka ebintu bikwatako ennyumba egisiba bulungi kati gereko Dubai wano n'ekibii tukomawo kyafuuyo omwami ngabo nti business pattern omutima ogw'omuntu ategeera osobola okusigala ngaotegeera n'obanne tuzena emaadi kankuwa ekifaananyi omukyala alina eddiini nzizeyo ku sente zewaffe bwenjogera omutwalo mbategeeza gwe waffe tesimugambo okwabona omukyala alina eddiini okumawo wakamwe n'omutwalo gw'omunsawo enyaniriza nekufulaga kunyongo ina akakadde enyaniriza gyakwaniriza nekukulisa n'ebigambo byagamba n'olyamu ina akakadde ka sente mu nsawo ate omukyala talina ddiini okulongo ina akakadde ka sente ebigambo byakuvuma amakatuuka niweerabira nti nga mulimu n'akakadde ensi nekufundirira neweerabira nti seeriza akakadde kalamba kafu nokerabira kati omukyala w'eddiini ewaka afulawo nti wagagga ate muli banaku ate omukyala talina ddiini akwafuwaliza mu seconds nemuka zovuga zonna ezibulujja zonna nugerabira naye bugambo 2-3 buzaitaga bingi obugambo obu nga weerabidde nti walinawo sente ensufu kyava tugaa nti londo weddiini byonna ebyo biwoni omukyala atalina ddiini envi zijja tunatuuka kumerano nantigasiro stress beauty nga tewali ddiini tebirina makulu esente ensufu nga tewali ddiini obonaabona mukazi simanyi famire enzito nnyo mu ggwanga ewulikika nga tewali ddiini wenakunabona na famire ate baba muyita eri mukyalo ze bagamba gwe mamala mulaaluba mukubireko ogenda okuba nti njiba muzibu tomuyiteeyo obatya obutya tokomplaininge banagonomuka abadde ddiini tulifena ye yatugambako bwe tuba tubasa omukyala tuga omuntu omu ibuni hajar askalani rahmatullahi alaihi abuleeta mu kitabo kiba kita Buluugh Maram nga busengese bwe yatugamba okutunulira nga tuwasa akasooka faru bidhati din talibati yadak esira kulisimba ku ddiini sikasa essira yalisimba kuki wa ddiini akakwakulizaako okubiri tazawwaju lwaluuda alwaluuda webukakolera busatu otunulira nga tuwasa ddiini omukyala azaala abaana alina omukwano byebisatu ddiini kuzaala mukwano ate okuzaala family planning ebiweke
nabbi yatugamba sallallahu sallama tazawwaju lwaluda lwaluda fa inni mukathirun bikum al-umamu yawma al-qiyamah. Muzaala abakyala muwasa abakyala balina nga bazaala bulungi abaana nakuwa ensonga lwaki ayagalaire kummerere kujja etumala okubawasa netugijikamu ebiragala. Kiri haramu ogenda mu family planning okutya abaana abangi bwafu, kiri haramu. Wabula ate child spacing ate obuseera bwegikkiriza. Child spacing abaana obutaliraanigana sharia ekikiriza. Emuyimirizaamu ono omwana asooka akule leeta omulala. Sharia tekigaana kubanga ne basitwala baakikolanga nebitebagana. Naye fizi tunazijjako. Kakati omulembe obulabe tunabajjanjabisa ati. Ffe tuli ku mawanga obwana bugende bubeere wano bungi ate n'abulabirira. Abaana babo bugezi ofuula baba tebabeerewo. Weategera nti abaana si babo gwe kyokola yingira entaana. Baze n'okusoma okusinga kubadde oguno bawerera. Kiri haramu ofuna n'omusango mbuze sagala kuzaala. Obwana tulina fiizi na sente za poliisi. Wabula ate ekyewuunyisa sharia ekkiriza child spacing. Hadithi ya Jabir kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu. Twakozesanga withdraw method nga twagala abaana kuliraanigana. Naye nga tusubira Allah ayinza okusa aya ekigaana nga nabbi akimanyi naye tetugaana. Bakyanga banakola ki? Kuliraanigana kubanga balwanagana bakola ki? Naye ono waba akuzeemu abanyona omuto waba akalina kino ekimotoka kankimuwe bana mubikisanyisa nasobola nga nange nkikwata tulifena twabudde wakati wa child spacing nekibi ate kirinawo bakivunula bubi onopulanigira family etaliiwo family planning onokipulanigira teriiwo ina kubaawo nokipulanigira oba ffe somanyi luzungu oba kuwe banyiniyo bennyini bebabitakula simanyi oba ebigambo ebimu byowulira kati nze olio nga nti okamula lyawooma nnyo nze kigambo ebimu olubiko lyowulira nga ntibadde obaddeki ono kamula lyawooma okusinga ono ekigambo okukoma kimba saategeera nze waliwo ebigambo bikozesebwa mu nnimi ezimu nga bibyewuunyisa yo sharia ekkiriza okusipesinga abaana kubanga nebasahaba bakikolanga nabbi n'atabagaana sallallahu alaihi wasallama era balina essuubi tewaliwo aya erejja nga ekigaana Allah teyagissa kubanga kito kirina buzibu. Tuzzeyo eka ewaka wadde watambula at-talaq ejja mu namba 5 wabula mu bintu byewuunyisa abantu baba bayingira obufumbo tebabusoma oba oliawo njala kumbulira mutalakire mutambula njala kunyumbira emitendera gya talaka yajjali nti nyumbira emitendera gy'obufumbo ekitabo kitaabu nikah ekitabo ky'obufumbo bwotuuka mbanna fiqhi bwe baba bawandiika bagaziwa bwotuuka mbanna hadith bwe baba bawandiika mu kitabo ky'obufumbo bagaziwa bwotuuka kubafunula Qur'an al-Karim amateeka agamu Allah yagana kati nga surati talaq talaka yaliwo essula namba yaga nti nyunyula mwana ku ssimu banga omukazi ono sinza kusigala naye etteeka lyazanyira kuliko essula ki yayagala byakusiima nobugana mukama ebintu bizito wasibya ssimu oba obiyisizaamu n'amaaso tibabitambuliza ku ssimu batyo suratu Nisa eyo abakyala ensonga zaabwe ezowaka kusikira emaali kubanga edda mu byabiriya biliyoni byabanga bizibu niye ayagala bitegeere nga bagenda kwawuka saagala muntu ankubira ssimu oba mpeereza message ku WhatsApp njagala kunnyambako njawukanda mukyala obula nze gwensinga okwagala njagala kunnyambeko otutabaganye mukyala wange ntabaganya butabaganya saabula era mugagenda wamulala nsobola kubyakwawuka nkola kubatabagana lwaki oyawuka si kirungi okwawukana ne munno abamu ffe tulowooza nti okwawukana n'omukyala ye solution yagazeeka agabi yeba solution abamu balowooza nti omuntu enfuneyo omulala ng'amizeje embi givuddewo era nono bwogenda okuddako okufuna era ojjemu emizeje emiki era tunayawukana pakadi ate nabamanya abamu bakibagamba tono omukyala badde akutegeretegere wadde okumala emutiriza butereeza kubanga ngoleeta omupya
yadde abakoziro tannakumanya ono abakuyize katika kyaika entangawozi kayagala kati musajja wa sports kids zinakuba muteni wali nga kugiba tirabaga n'agenda katoleta mupya kuddamu mutendeka embeera zo era ekivaamu nga abakazi bonna bategereeki kumbe obadde omutendesi ng'amuddeyo akutegeere ate otali ate oyo goota ono agenda okuddamu omufuna yamuganyirwamu kubanga alina training kyali bamukwata bwe bati bamutegera bwe bati kati bw'atozeeku kasini yafuuka manyi notisi za luwo migration ozeewo kawala kasini yaki akyamanyi notisi omukyusa omugyemu notisi omuteekemu obufumbo kyetagisa omudde buwamu ate nawe okonna business nolwokuba obalangira nti bategera kyekimu nedda gumanoni guma olwaita omusajja ow'eddiini yagumiikiriza ebigezo by'omukyala nga maliriza session esoose situnaba tugenda kukwasomezera mukama wange Sheikh Hassan amaliriza ebigambo bino nga kukyumwe gwange n'ogugo katugumenye Shaitani yekulaga nti omukyala oyo si yali omutuufu w'okuwasa walonda ejjaliya ne hafizo walonda bubi tewalonda bubi oyo Shaitani yekulaga era n'omukyala yegulana kakuba kale ne Usama yali anyogereza n'engeragira ne Ibula ono kireka Usama yali nedda n'oyo yekula mutuufu Shaitani yekulaga nti mubi Shaitani yekulaga nti wakakuka wapapa abakyala bangwa kkono tebakulwanga bakokono oyo mutuufu wabula Shaitani yeebala kusuuzaawo tugumikirize era lwolabanga ebugoyaga nti awuzu billahi mina shaitani mulabye ezimbi ensonga nga kasonga katono gamba nti awuzu billahi mina shaitani olaba olabitabulatabula byonna oyo mu kifo ky'okuyomba gweteekako ekyo ekigambo ku lulimi olaba kutabuletabule onamuvumaavuma gwedinga n'ekyo muzina agenda okwedakiika egi ngolaba okakanyako nti shaitani ogigobyewo shaitani ogigobyewo shaitani ogigobyewo egenza eri ibadde genda okuwamba tekugekoma barakallahu fikum jazakumullahu khair subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ab'ebitiibwa mwebale kujjula bwe muti nsaba w'ekitiibwa Allah abasasule mu bulungi abavudde okuva mu bitundu ebyenjawulo nga muzze waddala seno kati nsaba mukkirize insha Allah nsaba mukkirize wakitiibwa Allah atugamba nti faddala Allahu ba'dahum ala ba'd bwatyo Allah bwe yagulumiza abantu n'abasukkulumya ku bannaabwe nsaba mukkirize bashuyukhu basembere eno bamaseeka bonna basembere eddala eno kati ffe fenna bamusitamiu abagoberezi abasigadde tusembereko wali ate tutule abantu bataano insha Allahu ta'ala eso nsaba mukikole mu dakiika ezitali wansi w'emu oba etali wansi w'emu insha Allah awo nno tufune ekyemisana oluva tukyemisana insha Allah tugenda kuba tusaala essola yaffe ya asir era olumala essola ya asir immediately Sheikh yani imamu agenda mu maaso na darasa insha Allah